munzigende ejjeko enzire eno bannange ekintu kye muŋŋamba nti naloga babalwanga bagambye banaga nti ologa bagamba mulimu ebisongasonga naye ebisongasonga mukaaba yabireeta yensonga gyenzijjako mukaaba balwanga yeyaleta ebintu n'abiteeka mu nnyumba ebintu biri byekyusiza mukaaba balwanga era byasookera ku ye ne bimukubanga eri bimutuga bikola bitya naye baaba okuntekako ekintu ekyo kinene naaba nga kitadde ku nze ate ng'akimanyi bannange ennuma tamanyi naye olw'ensonga omukyala bw'aba akola ekintu ng'ekyo tasobola muga Mama Teeza yansanga nga nvudde ekatosi gye nnali wabula yantema kakule nga nsanze mu nnimiro maamu yakuzaala n'oyo yantema akakule n'aŋŋamba nkusekeredde eyakuloga yakusobola nkyogera nga ntya Allah ekyo kyava mu kamwa ke eyakuloga yakusobola nsabye obeeko ky'oŋŋamba ku nsonga eri yimuka nze ensonga gy'embuuza ono bwe yali azimba ennyumba yayitaani era mpulira ennyumba azimbira nnyina era kyova olaba nnyina owuwe gwazimbira kyova olaba nnyina yakubira taata yamusangamu mu nnyumba n'amutema akakule ntajja gizimbamu kati nze mbadde nkusaba ekigambo eki ekibanja ky'ekisombwa kyenenye bwe manjogadde bubi kyenjogadde bwe kiba nga kikunyiziza nsonyiwa naye nze nina kyenkutaasa ekikulu kya byonna kyakwesonyiwa kibanja kiri ennyama bwe mundaba nga nzizemu kiri nyamu wabiranga tugenda ekisombwa ennyumba togisubamu taata wange tugenda gizimba tutuuse ekisombwa kino kye kibanja ekyogerebwako kyebagamba nti kuliko emwanyi nti era nankya sente zeyatunda e Namagabe tiyajja n'azizimba muko wano twagala tutuukeyo tulabe ennyumba efaanana etya ddala ensimbi ezoogerebwa nti ze zaateekebwa ku nnyumba zeezo katutambula nange tugende sana sente yafuna nano njiraba yagambye amabati wegali simanyi oba nakyo kirala babimubuuze eno y'ennyumba nankya gye bamugamba nti gye yazimba era ebadde byogerwa nti sente olwazitunda eri e Namagabe ye yazizza ku mumwa kyekino ekibanja tutuuse ekisombwa bw'otutunya ennyumba ya bisenge 1, 2, 3, 4, 5, 6 era agamba nti kyali kimuluma nnyo okuwulira nti maama yali atunda ate nga sente tamanyi gye ziraga wabula n'agamba ye katunde asobole okuba nga ateekawo ennyumba wasobola okukuŋŋaanira bonna ensonga esinga okuluma abaana ba Gidoola baba mugenzi Subuga okuba nti baba bafiiriddwa tebalina ebanaaliza maiti era nga biri byolengera bye bijja byabwe baga nti baba bazze wano olaba nga nsikonjereere ennyumba ogirabye nankya yagamba atya nti yatunda e Namagabe n'asobola okuzimbawo ennyumba katugende tulabe bano abadde bamwogerako bino biri ebisongasonga muno fenga tebinatusonga ennyumba bagirabye era kikyeboogera ku nankya tukomyewo banaye ennyumba erabiddwa kitetwogera ku nyumba fati kiriwo kirinda obuzibu bwetufunye ennyumba weeri naye omusika waffe agambye ye tagenda giberamu gwe nga taata oyogera ki ku nsonga eyo ennyumba ogirabye ennyumba ngirabye nze nga bwe ngirabye twadde olwo twaliko mu meeting n'ababala opinion yange nagibawa dda nze nabagamba leeta y'obusente natulira nnyumba nze ndi muzimbi byokuzimba nkimanyi ekiri awo tewaliwo kyamaanyi kiri awo ekyetaagisa material ziriwo zisobola okuteeka ennyumba eyo ku wallplate buliti emiti egyo gyera emisizi ezaaga busente kusala buliti ezigenda okusereka ennyumba eyo amabaati yagaba weegali mbwagala ki ennyumba bemala okubeera roof eba tekyafa ebirala bigende nga bikolwa empola
naye buli ekinaabawo nti kutunda kukutunda ekyo nze opinion si yange si bweri nze siganyi oba nga tebamwe mubadde mwagala kutunda naye nze mbadde opinion yange owulidde tujja kutundawo wano tugule ewalala nga walabikibwako nti we wano nga tetulidde ssente wano tewalabikibwako tetwagalawo abaana ba Gidola mwagala ki ennyumba gye tubadde tukayanira tugisanze werisi wabi mpozi Nankya newankubadde yakola nga tabagambye awo ndo tusobola omukubira mu ngalo kasitaaba nga talina bigendererwa birala bye tulina mabega kati ogambe toyagalawo tetugenda kubanga gwe tuluubirira okubaawo gwe yalekawo aganya okubaawo tayagala kuteekako madagala gatatadde wano tewali njogedde kati ndi mulamu siri mukuwadde oli mutuufu njogedde tebagala kundeeta wano kati tebibagasa ebyo bimuddembeyanga mulimbo naye nze nababula wategwe lwaki wesiba wano wategeka eddagalago lwaki wano wewesiba kati eddagala ogenzeyo likutte likutte badde nteesa abaana bano bwe tebaagala basale mu paati wakati abatunda batunde bagende gye balaga bano abamu basigale basimbe ennyumba yaabwe kubanga kati yenjawukana eriwo kati ya kibanja ensonga eyatuleese kwe kubanga temulinayo munaaliza nga mufunye obuzibu tutuuse ku ennyumba weeri ebulako just bitono eggwe kati ate obuzibu mubujjewo okugamba nti mutunde bwe sitegeeraawo eno tetukyayagalayo nga lwa nsonga ki tetwagalayo bwagazi temulina nsonga ekitegeeza kakati nze kyeŋŋamba etaata sijja kudda kubeera wano njagala omwana ono enju eyo ezimbwe gwe kuba kino kijja tumuteekemu agikuume abeeremu akuume gwe toyagala kyakutunda toyagala kyakutunda saagala kyakutunda obugalo nga wano twagala tugule nga kyapa tugule awo ettaka byemwagala odindako byemukayanira byali byakitamu mwe mukoze ebiriwo abaana bammwe banaakayanira tubeeremu mukoze lindako Mariam mwena muli bawamu taatamu yabakolerera lwaki okutunda kwe kubali ku mimwa tutu tetwagala nanti kati Namutebi muli mu kusika muguwa bukyanga omuzeeyi afa ze nababudde steps ze tulina okukola kwe kubeera ne certificate eraga taata yafa ekyokubiri anti muganya oteesa kyekiddako bwebanga wali okusukumugwa mweyambisa ofisi ya administrator general ebasaliro omugende nga muli kirimu ye mudakati anti bwe muba si mwe mwagala muli wano naye mugira musooka muterezeeko wano awantu wanene wamma agamba atya nze namuloga namugoba kukyala ate bagambye mulala banaye tusembere tuwulire ebisembayo tutuuse wano naye era buli omu akyalina ebirowoozo ebyenjawulo ekibadde ku birowoozo by'abaana ba Gidola bagamba wano Nankya kibanja yakyekomya ennyumba tebamanyi bwefaanana tugituuseeko ndoza bwe tugituuseeko emitima gikkakkanye newankubadde nga bibadde batulowooza bibadde bingi naye era ebibuuzo tebiggwayo bebuuza lwaki wazimbawo nga totuyise kati pressure ekyali waggulu twogera biri naye ate bwe tuddako ewaffe ne tukkakkana oluusi tukkakkana ne tusalawo mu nsalawo ennungi so abaana ba Gidola wenda basaba mufuneyo akadde mutuule nga mmwe badde nsaba betwawadde obuyinza okulondoola ekyapa mugende mufune certificate ya taata ey'okufa betwanokoddeyo kuba kuliko ne taata bwe tumaliriza so nga tuzitwale wa administrator general tulondeko baani abagenda okuddukanya estates oba assets z'omugenzi mwabo abaana ababalondeddwa be bagenda okusalawo basalemu tebasalamu tekigenda kubaawo nkya kubanga kitwala obudde mulina okugenda badde banoonyereze badde wafande masolo bagende wala DC bitwala process finally bajja bayita mulayire
babawe obuyinza obwo. Leka tuwe twogerera wano buli abuguma ndi mwana agidola fine oli mwana agidola. Nete wali yakuwa buyinza kuddukanya assets. Era bw'oba kikola mu bukyamu okujjako ng'ofunye amaanyi the powers of administration. Nebwe butyo bwe tugenda okukola ng'owunzika. Wabaddewo kyenjagadde. Bana tuve mu bintu by'okubirivinga bandoga. Temujja kuvaawo awo. Ebyo bintu tubitambuliramu naye twesige Katonda. Bino ebintu by'ogamba nti bandoga sijja kubeera wano because of this and this. Gundi aloga kuba kati mpulidde bagamba nanca. Ate mpulya mulirwana naye agamba nti Lwanga yava wano. So tuveemu endowooza eyo. Ate naddala Lwanga omusika. Be courageous. Tegerera banno. Gw'ono okubeera nti otegera ate birimu ebyopinga n'ebirimu okubirivinga buli every time gw'omusika ate you are not here. Kakati awo obeera oli kuki. Toyaziza afaane basaba. Bwatyo bwe tubadde tujja kuddamu ate tukulage ebirala bigenze. Ensonga za ttaka program Taasa Makaago nange Nakacwa.